chana kunenga techikirizika. Oruwalero mchala buwati afiri demogulumi owe chitalo. Yaitidwa ku birthday. Agende munanga asanyukeko kulunakuruwe. Kazili sister wena amu gali da mulumu. Naleka ku gasiri nda namu kumakomu lilo namu ta. Ntebelezo ulumi omuchalo yobuaji semunga afano kwe jusako na mpaka watu soku somo kago gwenkomerero. Nenga asinze obagenze maso nokubanga amukole ekintu kino cousin sister we. Ensonga emusiza amutebereza okuba nti abadde amwagalira boyfriend. Bwe tuva ne tuogera ku mitefana ko bwe bityo, abalala abalowooleza bitundu bye kyama yenga alowooza nti awatali musajja tasobola kubeerawo oba awatali mukazi tasobola kubeerawo. Era abakyala abo abayina endowooza tasobola genda ku kyeyo n'akuba oba n'anoonya ssente ze okuleka nga ye afunye musajja n'amuwa. Ebikyala ebikeera okutuula mu mizigo ne bitandika okuba amatatu. Ebikyala ebikeera okunyirira n'okwekola makeup nga byo birinze basajja balala bakutegula mu mabaala. Byebyo ebituuka ku ndowooza okulowooza nti okumalawo obulamu bwa munno n'obusaanyaawo pepepe kye kiyinza okukuleetera omusajja okwagala n'afuuka wo wa lubeerera. Laba bw'osiiga omusaayi engalo zo. Laba bw'oleeta ekikoli mu kubaana n'abazzukulu b'olisaala n'abantu abalala b'osanze ku nsi kuno baganda bwe baamawo n'ekitaawo nga bo bakola okusoboka kyonna bakola kyonna ekisoboka okwagala bakkuza ne bakkuliza mu ddiini ne bakusomeza amasomero ag'ebbeeyi wabula nga ky'osaze okubasasula ku bulamu obw'ensi kwe kulabika ng'ozikiriza obulamu bwa mukyala munno kwe kulabika ng'ozikiriza obulamu bwa musajja munno mu kubanga omulowoleza okubanga ayagala omusajja gw'oyagala oba omukazi gw'oyagala. Buno obulamu byantu bya nsi bw'olaba nga kizitoye osobola okunoonya omuntu omulala si kusaanya obulamu bwa munno. Tubeere mukono omutima omusaasizi, tubeere mukono omutima ogwekuba. Bino ebintu bigenda bikula nga gw'olowooza nti omusajja oyo wuwa alubeerera naye muganda wange wajja wekka ku nsi kuno tebaakuzaala naye y'ensonga lwaki temuli baaluganda. Naye tosaanya obulamu bwa munno kubanga akwagalidde omusajja kubanga akwagalidde boyfriend nga imagine obaoyawo n'omuntu gw'omulanga takwanjulangako takukubanga nambaga toliko na mpeta n'osaanya obulamu bwa munno. Ayina future gy'abadde atawanira oluusi naye okukkiriza omuvubuka oyo okumuga nze abadde alina byaluubirira abadde alina future gy'alwana okulabika ng'atuukako obaolyo gy'atasobodde kuba ng'atuukako. Naye olunaku lw'osaanyizaawo obulamu bwe olina bangi nnyo b'osaanyizaawo si ye yekka abadde bamufiidingako era abadde bamulyako. Kale tuddemu omutima ogw'eki ogwagala tuleke kunenya gavumenti tuleke kunenya gavumenti tufuze bubi naye nga naffe fennyini abantu yeffe ensibuko y'okulowoozesa gavumenti nti mbi nga naffe emitima gyaffe mivundu. Katonda saasire ensi yaffe.